Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Tugenze. Tempere. Nevuga. Omulangira Juuko. Oli otya ssebo? Gyendi mukwano. Tebampita maama Kabina. Waweereza obubaka bwo ng'oyagala kubaako omuntu ogw'ozuula kati ffe abasambagala ne tugamba tetujja kukulumya nnyonta katukoleko. Ye maama. Awo olwatuuka. Akati maama olwatuuka nyina omuwala egamba twagalanidde ebbanga. Mwagalanidde ebbanga. Nga si ddene nnyo. Naye nga liri tugenda kati mu mwaka. Omupiira gwa Arsenal ne Man City mwagusamba. Tunnaba gusambako ate n'akamu tunakwatagana nnyo ebbanga ddene kwegamba akolera wala akolera Kampala ate nze ndi mu nnyendo. Mwasisinkanawo. Leero tetusisinkanako okusinziira mukwano gwange yamu ngamba nti omuntu oyo osobola okubeera naye era omuntu gatwepukiramu naye okusinziira nga twogerezeganya. Andaga nti talina liri nnyo kyakyali ateekateeka okuteekana mu mwaka guno mu Desemba awo. Ayinza okuba nga ali nange oba nga tali nange ng'ali mu kunnimba. Gw'oli naye? Gyendi naye maama kuba nze naye gwe nsuubira okuba nga mulinamu fuuca yange mu maaso. Tomukiitingako? Sobola mukiitinga kuba mpulira mwagala. Tokigezanga nako? Sobola kikola kuba kati sigala okusobola okumanya kubanga nze omwesiga ate nga agenda kunjiwa mu maaso awo. Kitaata ananga omwagala. Ira mwagala okukamala. Jinga alina obugambo obwo. Sebo gyebali. Kale muzeeyi gyewaleko ssebo. Bapita Jingo Nyugunya. Ye mwami Jingo Nyugunya. Nze mbuuza kati saawa zino tolinawo omuntu. Essaawa zino sirina adi n'omu. Obeerawo tekyali wange. Obeerawo tekyali wange. Ndabika nange ndi confident ku muntu oyo kuba wenataye kwogera naye. Kati kambuuze. Bw'otuuka mu mbeera eri ogenda n'otemesa butemesa. Ekyokutemesa nenekwata ku Mukama Katonda. Olina emyaka emeka? Nina emyaka 20. 20 emeka? 5. Wali otemesezzaako? Twalizaamu nakikolako omulundi gumu natemesako. Yali ekitegeeza bukyanga obaawo omuntu ali omu? Omu yekka maama. Byali bitya gye wali eyo? Maama kaali kabayega kati kanfuwa ekigo kuba nange. Kakati ono omukyala wali omulabyeko? Tumulabako kujjawo kufaananyi ku social media naye ngaewaabwe mmanyiyo. Wali ogeze ewaabwe weeyo Masaka? Weeno Masaka saidizi kya Namukaaga. Ende Kampala akola mulimu ki? Kampala alimu alina omuntu gwakolerako ewaka. Akolera waka wa muntu ye? Yes. Naye nga mwogeraganya buli lunaku? Enamba yeno? Ye mukulu Nyugunya. Bamuyitaani? Bamuyita Chanita. Kale nkyasali kamugezeeko alabe. Njakuba neyanza nnyo bakulu aba BTFM. Mbeera ku ssimu tovaako, beerako gwe sirika. Tukolereko kati awo omalirize emirimu. Sirika tovaako. Beerako. Hello. Osiibye otya Shanita? Gyendi mukwano. Olunaku lugenda lutya? Nange gyendi emirimu ogimaliriza? Nasikutegedde nnyabo. Mukwano nze bampita Hajat Hamida. Nkolera ku Masaka City. Naye nina edduuka ly'engoye. Kaakati edduuka eryo ery'engoye njagala mukozi. Baŋŋambye nti oli muwala mulungi oli wa mpisa. Era nange ninjagala nkugezese naye baŋŋambye olina gy'okola. Nina mukwano gwange. Agwe manya olina abakufaako. Era baŋŋambye oli muwala wa mpisa. Era bwe twalinga tunyumya ne ŋŋamba bwe mmaliriza edduuka lyange njagala omuntu ow'empisa. Gwe naasobola okukolagana naye naye baŋŋambye oli wala. Naye kaakati nze ekinkubiza essimu eno kwagala kulaba oba nkusikiriza okuvaayo ojje simanyi kisoboka. Nate njagala kumanya yagambye. Mukwano gwo? Muwala mulenzi. Mukwano gwo mulenzi. Mukwano gwange mulenzi. Gw'olina bameka e Masaka? Nze sikumanyi.
kati Masaka nyina bangi kati ali Masaka side. Ndi mu city wano mu Nnyendo. Nnyendo. Kati gwe Masaka olinayo mikwano gyo bameka abakufaako ennyo. Mu Masaka mu mwennyini. Nga bakulowoozaako. Omukyala gwe kyonkola. Nsonyiwa omukwano naye tawade tukkiriziganyizza n'omuntu wange oyo. Nedda osobola okumuŋŋambako. Kati nze mmanyi. Anti era y'ensonga lwaki nkukupidde nga njagala kumanya ebisingawo ku ggwe. Kuba nze njagala nnyo abantu ab'empisa, nkuzizza abaana ab'empisa. Kati neetaga n'emmanyo eyagambye naye ng'osanga nange nnakumanya kubikwatako ebisinga. Kati kambuuze. Yeddiya. Oyo yennyini eyakwata enamba yange. Mukwano gwo. Bamuyisaani. Tolina mukwano gwakulowoozaako atera okukubira ku ssimu. Nga we Masaka. Nga mulenzi muwala. Mulenzi. Tomwina. Era naye nga neerabidde kubanga. Ate ali special nnyo. Ali special. Nnyo. Gw'olina boyfriend? Boyfriend? Ned. Lwaki tolina? Nga yandaze ekifaananyi n'angamba omuwala omulungi bw'ati. Lwaki omuwala omulungi nga ggwe tolina boyfriend? Ne mukwano. Ekitegeeza yabadde yeewaana bya mpola. Kati yakunyonyi naye. Si boyfriend wo? Nti simumanyi oyo gw'oŋŋamba. Tolinayo boyfriend wo nga mulangira? We Masaka we Munyambe oba Moses. Ye mulangirawo. Nzireba we yayita naye ze kala gwenyina oyo mukwano gwange. Naye nga si boyfriend. Nze nga byaŋŋamba birala. Ebyo byabadde agamba. Mayi ensonga era lwaki yantuukirira n'angamba Hajati njagala omuntu wange omusembeze okumpi. Oba ggwe tomulaba nga bw'akulaba. Tofaayo sijja mugamba bye twogera bisigala mu bakazi, eby'abakazi by'abakazi. Gwe ekifaananyi kyakulabiramu naawe ekyomulabiramu. Ekifaananyi kikandabiramu. Kyakabadda ekishani. Yaŋŋamba akulinamu essuubi. Mwana ggwe. Naye. Kaakati naye gwe tewandyagadde kujjako Masaka n'okubeera ng'osembera kumpi eno. Nsasula nno bulungi by the way. Sente mmeka mukwano? Ezo zo tugenda ziteesaako. Kati yagamba embeera ndi ludda. N'aŋŋamba nti njagala asembere kumpi kubanga ali wala ne gyendi. Nze kati simanyi oba ggwe kikolera mukwano. Naja niyadde nsuubira kubaayo mu maaso eyo mukwano. Anti era y'ensonga lwaki nkukubidde nga njagala kubuuza nsobola okukubbayo mangu. Naye eno banneetaaga nnyo. Bambi waliyo abaana b'olabirira? Kale waliyo n'abantu bange. Kati tukoze tutya? Bambi ate takoze bubi. Ennyabo kakati ye mulangira tukoze tutya? Mugamba agende maaso ayongere mu maanyi oba? Bannaye. Naye kakati kino kisigale wakati waffe nze maama wo naawe. Mulangira agende maaso oba agira alinnyamu ku break? Ndavuga speed nyingi. Aleesa speed nyingi? Ekitegeeza muwabule mugambe nedda genda mpola. Mpola. Naye nga waliyo essuubi. Naye. So kakati nkusuubira okubeera muwala wange maaso. Nze nja kwaniriza mwana wange. Nze kyonna ky'olibanga weetaaga wendi era naye mulangira akimanyi. So kakati munange nkusuubire nti lumu olulibaawo olijja n'ondabako. Banaye nja kujja nkulabeko. Ng'akundeetera nno. Kyonna ky'oyagala okuwabula. Ne bw'oba ofunye buzibu ng'oli Kampala eyo tekigaana kugamba Mooza nkubireko nkutereeze. Mbeerawo. Mukwano. So kati mubuulireyo kagambo ki singa mba mulabye? Kale ddiya. Bambi beera bulungi tujja kuwuliziganya. Kale mukwano. Kale nnyabo. Bandabire wonna. Kale beera bulungi. Kale ddiya.
Mannange bambi alina ekisa. Kanyabo. Bambi. Hajati alina ekisa. Bane hajati. Kyokka naye kaakati. Yakugambye ati. Mama. Mulangira. Speed wagadde kendeeza akolesa ennene bulala. Speed ayinene ne Kanyabo ate bambi kwogera mazima. Kwogera mazima kamukwana. Seno. Naye nsasire baddiya ndi mu kisiibo temunimbya mutyo. Masakano za muwulidde zula wa munako olwaleero mulange wati wadazuula mwana muwala mwana agambye bambi speed nene asala ku speed bambi naye ate bw'anajja nga aseeyeye alimba yeekunya naye yeekwatakwata ekyo tasalawo naye kegamba bizibu abasajja bwe batyo nakulinza ofunya zze ng'alina ekigambo kyagamba ekiri alaali ekisiriyasi kuba migaya abalaga ni siriyasi gyakuwasa anyway omukulu omuwulidde mulangira nawe akantu ko kawulidde engeri gyekogedde mulemu amakabina sali kakakka mu nnyo bamikinkagaddeko nange uge mazima kantu kakakka mu nnyo era ndowooza katwaye bannaffe abali ku line abali ku simu ne ku WhatsApp batwese ku nsonga nagikasule kabuwa ogamba otya. Tamida mwebale kutuweereza agamba kijjengo nnyekunya amanya nze Haji Kasule Rashid nga mbeera Kabowa. Mwana muwala naye nze mwewuunyizaako ye tatya nti oba waliwo mujja wange ankubidde tatya oba waliwo bambega naye kale mwana mulenzi bagambye opapa nnyo akwatemu mpolampola akendezemu ku sipiidi ayinza okuwangula munnange hajati namponya abatumidde nnyo sigadde ndi Haji Kasule Kabowa. Naffe mutulabire ono Semuwemba ku kyokutaso teesa tuwulire ano nze nteesa ngamba muganda wange mulangira asooka linyumu ku buleti tagenda nnyo kulwokubanga ndaba omuwala aliko biti fama Mbeiwa mchimbo ye mtabani oteesa oti mama tufu omukulu mulangira bambi speed control mpola agende mpola naye akantu kwagende mu maaso kantu kalina empisa. ono mukasalo kasanaluwera mukateesa tuwulire nekyenda by'omuwala alina empisa bambi ate naawe gy'omutandiseemu tamba obuvubuka agumeekume mpola kubanga senga abadde akambwe iyo akola ate ne munnange agumikizeemu kuba essuubi nze ndabye eriri kale ssebo BTFM ono ye John Lennon Sendawula Embuya oteesa otya ndigambe nti mulangira funa omukazi omulala kubanga ondabanga okufuka muguwa ate obanga alina omukyala tabeera kwomu atege wangi abakazi munajjakabunanga amaze nga amugambe amuleseewo Sendawula wangi olina bameka ggwe bivaako nze nabivaako yasooka yabuuka bubuuzi nabivaako Sendawula wangi obeerawo otya mbeerawo era ng'omusajja otemesa naye gwe jingo tumuzudde atemesa Sambagala ku 96.3 BTFM ekintabuli ky'omuziki.